Wolaba wenyimiridde mu background yange mabega y'ennyumba Sancho mwasula. Tulina kifuma Busaabala. So tuzze Kadama's Voice atulese tujje nga tukyalira ku Sancho. Sancho agambye katulageko ko wasula. So mungoberere nga tujja tugende tulabe Sancho wasula wano munda. Nako olwaleero twegatiddwako omugenyi Don Peter azze okukyalira ku Sancho. Don Peter muyimbi era okujja okulaba bino byonna yalaba sound gye natuuzaamu ey'oluyimba lwe baluyita mutegeke n'agamba tujje tugende tulabe ku Sancho. So tuyingira munda, ndowooza oyinza okuba ngeza kulaba ebifaananyi nga bw'oli wano wewafaanana wewati. Sancho atuleese wasula. Sancho eno gy'osula eno yewuwo. Okay. Wano osulawo naani? Njejeko. Obeerawo wekka wano eno. Bwe watyo wafaanana nga amazzi gayingira mu nnyumba. Nyumba yange munnange. Wangi? Nyumba yange. Njagala kumbi yange. Ennyumba yo ekola etya? Njamu. Amazzi gayitawo okuyingira, gayita waggulu gayitawo. Engulu. Waggulu eno ku bbaati. Ddala nezimbayo. Obadde otulagamu ng'engeri gye weebakamu ku nnyumba. Sooka otulagemu engeri gye weebakamu. Tulageemu, nkulabe gwe weebaka tojjaamu nangatto. Tulageemu engeri gye weebakamu Sancho. Ku buliri bwo. Aha otuuka n'otuula. Kati emitwe aha n'ojjamu engatto. Engatto zange. Sitama maaso osobola okufuna light. Engatto zange mu pipa. Engatto zo zikola zitya? Engatto zange. Teeka mu pipa. Oziteeka mu pipa zireme kubula. Pipa yeeno mwoteeka engatto zo. Nsawo yange. Aha. Mu kaveera, teeka mu kaveera. Ne weebaka. Don Peter agenda side eri tusobole oku like weebakemu nga weebaka tulabe. Ate nga togambye oziteeka mu pipa ate weebase nazo. Kati weebase already awo. Olusoso ine ebisooto kati obuliri obulinnyeko ebisooto. Ebisooto mbireke? Sancho naawe leka kulimba. Kati wano wogenda okusuza omwana w'abandi ono tuulamu ku kati nnyo bulungi nange ntulekoko wano eno. Tunyumyenyumyemuko just wano kati nnyo. Tutuule. Ekisooto Kadama's Voice ono akisobola. Wano w'osula? Obuliri ani yabukuwa? Maama. Maama yabukuwa obuliri? Kojja wange. Ekifaananyi kyaffe kirungi. Dan. Dani ye kojja Dani yakuwa obuliri. Wano olina ruumu yo obeeramu wekka gy'osula? Nsula. Ate nga tuwulira embuzi ezikaaba. Embuzi za anti wange. Za anti wo? Embuzi. Gwe tolina mbuzi zizo? Kati wano wogenda okubeera ne Kadama's Voice ono. Oyagala omwasi omuleete wano eno. Anakkiriza ng'alinga ow'esswaga ennyo ye. Temuli swaga lyamu. Don Peter embeera ogiraba? Embeera ngiraba. Embeera ngiraba era enkutteko nnyo. Mubeera mu Kampala ne mwetiriiboosa. N'oyambala enkofiira ku mutwe ya mitwalo nga 15. Okutambula kulaba. Era nsanyuse nnyo yadde kinkutteko nnyo naye nsanyuse nnyo okusanga Sancho ono. Era simanyi naye tunaagezaako kye tusobodde okumuyambako ku bintu ebimu. Bw'otunuulira embeera Sancho mwayita noyitako ne mu kibuga Kampala ng'abaana balina enjala za 20,000 basiba enviiri za kakadde and so on. Kiyinza kukuwa kuyiga ki bw'olaba Sancho embeera mwali mwatambulira? Obulamu buli challenging ate ndowooza tulina okufaayo nnyo okunoonya ku bantu tulabe abantu bali mu mbeera ki, kubanga abantu babeera mu kibuga eyo Kampala batambula balaga eno beeyagala naye nga tebamanyi abantu abalala bali mu mbeera ki. Kyova olaba embeera ya Sancho enkutteko nnyo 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 nnyo. Oyagala genda kunaaba? Lwaki oyagala kunaaba nga tuzze? Ogenda genda omanyi waliwo ekiddako. Luli ono bwe yakukima mukyala we yakutwala out ne muli ebitafutafu. Njagala. Kati neera bw'omulabye olowooza olina kunaaba mugende muli ebicepere. Nyeranye ku cepere. Aha, oli mwetegefu mugenda bika. Kati bakutikka n'ebbanja essaawa ya kaakati. Ono twamuwawankudde ku mirimu. Ono Imi Kadama's Voice alina edduuka litunda engoye z'abaana mu Nansana opposite police. Opposite police genda mukubire ne mugamba soko lindeko soko. Mami olagawa. Mama. Okola ki? Mama. Oyina amaddu? Njagalayo tea. Njagalayo suka. Suka. Njagalayo ki mwami? Suka. Ne kaide joli sowala jangu osula bubi. Osula bubi ta. Twaganya okufuna gondi ndoboozi Osula bubi. No ekyo ne onabikwata nga bitambula. Tuddiremuko Sancho. Okati ngano ja tuddiremuko Sancho. Oyagala ki? Amasanyalaze. Oyagala amasanyalaze? Kitegeeza tufuna ekitale ky'okukyagi ngoma kiriko sola kiba kiriya. Aha. Amasanyalaze. Amasanyalaze aha. Osula bubi. Osula bubi. Nange. Ani? Osula bubi. Aha. Amasanyalaze. Netaala. Amasanyalaze. N'obuliri. N'obuliri. Esuka. Esuka. Esuka bbiri. Esuka bbiri. Mix and match. Gamba mix and match. No, match. Eh? Mix and match. Njagalayo. Njagalayo esuka bbiri. Njagalayo katimba. Akatimba k'ensiri. Zikuluma nnyo. Bana akatimba ka mutwalo si gumu kitundu ku ebiri. Akatimba ensiri zikuluma nnyo taata. So wane kitegeeza ennyumba bwebanga ana na katimba. No. Era mu nyumba. Wawa ne mu luggi. Nako mu luggi wali eri. Kateni. Kateni. Agenda kuwasa. Kateni. Wetegekera kuwasa Kadama. Bebelebele babuuza kati wange. Aluwa sina mukazi. Ne kati wafunye omukazi. Kati ye chance gy'ofunye owasa. Nze mukazi, wasa mukazi wange. Kiwedde. Kiwedde. Mami wali ogenzeko e Kampala? Ha, serego. Wali ogenzeko e Kampala? Serego gugo wano. Omuceere guliwa nga tetugulaba. Wakawulira badde akuyita. Kale tuli wa Sancho tulina Kifuma Busaabala. Kadama's Voice. Aha, omwami omugambayo kaki leero? Weguli awo. Waguli awo omuceere mwami. Kati tulaba eringa gulaba walala. Akyagulina. Beera nga gujje tulaba omuceere gw'omwami. Bagamba agenda gubuuza naye mwami. Omuceere waguleeta ddi? Naguleeta. Naguleeta lwali lwakuna. Lwali lwakuna, lwaleeta omuceere. Kadama's Voice omukyalo omwami omugamba kye bwakulabye alowooza oddamu mutwala eri mu kalagi na Kifuma muli enkoko n'ebirala. Aha. Mwami. Owulira ne wayita wangi nnyo. Mwami. Wangi mukyala. Wangi mukyala. Muddamu muyite. Mwami. Wangi mukyala. Kati watya nga sirina ssente zigenda kutwalako out ngenda kola nti? Sina nange. Nana kusikumi nani mwavu. Wali mwavu. Kati omukyala gwalina omuwa yalina okukuwa. Mukuwa. Yalina okukuwa omukyala. Gw'olina mmuwa ki? Katonda. Olina mmuwa ki? Mapenzi? Katonda, agambye Katonda. Olina ogenda omukwasa bukwasa Katonda. Beya mwavu. Wafu nange noma. Nange omubuuza eri Elina nange. Naye oyo omulaba? Alina omukyala omulala. Sirina mulala. Gwe. Gwe. Ebyo tebingamba oyo alina omukyala omulala oyo. Waye nina gwe. Tolina mulala. Kwala fufuma. Kwala fufuma. Nkamejjawo. Olina obuyimba bw'omanyiyo obw'omukwano? Nga kayimba ki? Mama nange mamukwano. Mwana nange lala babalage bakaba. Nina nange mama mukwano. Mukazi wange. Oh, mwagala nange mwagala. Tumaze okulaba ennyumba ya Sancho, lwaki tufuluma wabweru ne twegezanyiza ebweru? Mpola mpola tunafuna tunatuula kuba byonna tukolere muno munda. Abantu baffe batulaba, mulaba Sancho ndowooza waasula. Amazzi gayingira ew'okusula. Osobola obeera ng'olina omufaliso ogukozeeko. N'ogamba Sancho kamuwa omufaliso ogukozeeko. Oyinza obba ng'olina amasuuka naye gaba gakozeeko. Okitegedde. Naye byonna byonna ndowooza naye tubikola ntuba n'omufaliso ntuba n'amasuuka ng'ennyumba eno ekyatonnya. Kiyinza obba a bit challenging. Ennyumba ya Sancho nga n'amasannyalaze ogeetaaga. Nze engeri ndabamu ennyumba ya Sancho eno nga bw'efaanana, teyeetaaga kugimenya kuzimba nnyumba ndala. Yeetaaga ssente ntini nnyo, ne tukeera wano ku makya nga tulina amaanyi, ne tujja ne tusamba ettaka, naye osobola okutema essaka. Ne tusamba ettaka, tugenda tugikuba ettaka, ne tugikuba pulasita nga wa ttaka, waggulu ne twongera okuserekayo bulungi nnyo. Kati n'okutuuka teyatuuka oba mulaba waggulu awo. Eri waliyo asula n'ebisolo twaliza, eri waliyo embuzi naye ali eno. So tusobola ogitungira n'etuuka waggulu. Asula wali eno bolaba. Pusi enyingirawo. Pusi? Empusi eyingira oluusi ne zirya ebintu byo. So yeetaaga emmese. So singa ennyumba eno etuuka waggulu ne tugikubako ettaka n'etuuka pusi nga tesobola yingira, oluggi lwedde luno mwe lwetaaga okubeta zikinyolo, wansi ne tumaalawo bulungi. Ne kufulu. Kiba kiwedde. Mbadde sikyali nnyo active, but sometime back bino ebintu twalinga tubisobola abagobirizi bange bali ku Good Talent, YouTube. Sancho osanga essaala ya Sancho eyinza okuba ey'enjawulo eri ggwe ali yandaba emitala mayanja oba gwe andabira kuno ku butaka. Ogyekakasa naawe? Nkakasa. Oli wa ddiini ki Sancho? Maama wange wuli wali nazaala. Gwe mba mbuuza eby'eddiini. Ate wasoma paka kibiina kibangamba wasoma nnyo. Pittu. Pittu. Wasomayo ki ku ssomero mu pittu eyo? Ani? Boko. Bakuba bikumi mboko. N'ovaayo ku ssomero. Navaayo. Bakutikya ne yakuba emiggo egyo. Ani? Musomesa. Omusomesa? Bw'otuuka mpittu yakubakuba emiggo. Ebyokusoma ne bikutama n'ovaayo. So we wano Sancho waali. Tufulume. Tufulume ebweru. Don Peter ayongere okweyanjulira tulabe n'omugole wo kikyalina gy'oli. But I think tusobola okuyimirira wano mpola mpola. Tukola ebirala then tulaba ki ekiyinza okugenda mu maaso. I think ndowooza Kadama nakyo kyagamba omwami Kadama's voice. Oba kyoyinza okugamba abantu abatulaba abali eyo eri omwami wo Sancho. Kifaananyi kyaffe kirungi? Yeah. Nsemberako wano mpitya. Kyangu wano eno Sancho. Yeah. Sancho katumulabidde ebbanga si ddene naye ate tubadde tunaakutegeera Sancho y'ani. Nze bwe nzize ate omwami wange waasula. N'amaanyi agafumba gampedde. So badiya abatulaba. Wanidduka mu bufumbo oyagala butusulirawo. Njagala kudduka mu bufumbo olw'omwami wange wantu waasula. I know we can push this. Nga bw'agambye omwami wange asula bubi. Weewaawo nga tetumwagadde atusanyusa, abantu abamu atusanyusa, abantu abamu atujjukiza obulamu bwe tuyiseemu because buno bwe bulamu obutuufu. Abasinga ku ffe bwe buno obulamu obutuufu, oba tobuyiseemu jjajja yabuyitamu oba anko oba omuntu yenna oba mu kika kyo waliyo omuntu yenna ayinza okuba ng'ayita mu bulamu buno. So we should tukwatagane tulabe nga tupushingako Sancho. Nawe wooli. Gwe wooli. Wanange. Tunula eno bw'oti ng'oyogera olaba tunulira wali mu kamera wali babe nga balaba. Wanange. Yimirira bw'oti nga tuyimiridde. Yimirira straight bw'oti Sancho. Otunule wali eri aha kati awo yogera. Wanange. Odo odo omukazi nyabutuga bbeeyi nnyo ono ngenda wasa mukazi wange sina nange. Eddeya yafa ngule mpya. Wagambye ejju twagala eddiyo yo eri ludda wa? Eyaffe eriwa? Gyeri munju. Gireete. Gyeri. Gireete. Gyeri munju. Anti gireete mwami. Ennyumba si yeno oba olinayo ennyumba endala? Gyeri. Togireeta. Mami radio bagikubbako. Radio ginnina. Tugende nkuwerekera ogimpe kale tulabe. Tutwale tugitwale bagikanike. Mugambe naye omukyalo olemera ku nnyoko. Mwana musana nabi. Njagala endala. Njagala endala. Ffenna ni musajja lwaki olemera ku Njagala endala. Tobuuliriza byasooka. Njagala endala owasula mutoye mpe endala. Eri wagisula mutoye? Gyeri nirasula endala nana mpya. Agala mpya eri agisule mutoyi kyagezaako kugamba. Kati mbadde nsaba Sancho osembereko Kadama's Voice wengereko keno ababeere makkati awo ayogereko ne Don Peter ayogereko naye tulabe. Oyo mukulu wamutegedde bulungi gezaako sembera ddala wano waali akali tukatinga otuzaako katinga otuzaako. Oyo bamuyita Don Peter. Peter muyimbi. Muyimbi yalaba waliwo akayimba ke bakayita bategeke yalaba ntuziza mutegeke yalaba ntuziza mu sound nga muli noono n'agamba ayagala kujja kubuuza ko oyinza kumugamba ki? Tomanyi na kumanya. Ofunye essanyu ng'ofu olabye omugenyi azze. Okoze otya? Olaba emmotoka ono muyimbi nga muyimbi. Muyimbi motoka ya muyimbi. Omulaba omukazi wange. Omulaba ne mukazi wo? Omulaba ono emmotoka eyo nange. Kati Don oyinza kumugamba ki? Sancho ono gezaako semberawo tuzibe ka gap ako. Sancho ogamba otya? Ndoli. Gy'oli. Wagamba ki eno? Walungi. Wabunuma. Obwavu bukuluma? Omanyi okuba oluseke. Oyagala ssente? Ssente ozikozesa ki oba ozifunye? Kusonda. Oyagala kunywa soda? Kati ku ssente ne soda oyagala biki? Sente ne soda oyagala. Okuwa ssente bwegulire soda. Soda gw'oyagala. Soda asinga ssente. Bane bakuwa ssente ogenda gula. Njagala mukene, njagala nina nafumba muceere gwange. Njagala soda, ngule soda. Oyagala soda ne mukene. Ofumba omuceere. Okay. Akayimba kaffe kali twakatuuza mu sound. Nze mbadde njagala mubeere babiri n'omukyala nga yemuloola oli abayimbiremu akayimba. Okirabye. Then tulabe. Then tulabe kikyayina gy'oli. Oba ayinamu mukene, oba ayinamu soda, kubi tulaba ayinza kuba ayinamu ki. Mama nange Bamuyigiriza dda akayimba. Oli agaana kukaaba. Oyagala nnyo. Omwagala nnyo. Sikaaba. Kadaama wali badde abakamera twazze n'abatini. By next time nja kwongera jangu eno Kadama's Voice. Kyekyo. Kadama ajja wano eno omuli oli anamukwatirako okuwaliri. Akayimba omukyala mutegeke. Omanyi nti omukyala gw'olina mutegeke. Omukyala omutegeke omumanyi bw'abeera. Ono. Yono. Oyo. Omukyala omutegeke. Gezaako sembera ddala wano waali Don. Ziba ka space kaneno. Omukyala omutegeke yono. Nange. Onamwa kwagala leero omukyala. Mwagala nnyo bukazi. Ono wano. Ddala wawasa. Bukazi wange ddaali. Nze mugole wange. Twagala omukwagala tulaba Don yimirire emabega. Mugole nga bali bonna. Sancho omukyala twagala omulage ku love. Omwe kuhaga. Yagambye leero ne omwe kupeekera ajja nyumirwa nnyo. Bawemu. Ono mutegeke, mutegeke. Buli kimu kiriya ye mutegeke. Talina mutawaana nnyo mutegeke. Ababwanyirira omutegeke. Ono mutegeke, mutegeke. Buli kimu kiriya ye mutegeke. Talina mutawaana nnyo mutegeke. Ababwanyirira omutegeke. Tugende tutambule mpola mpola. Tugende oli ku mmotoka ya Don tulabe oba ayinza oba ayinamu mukene oba ayinza kuba ayinamu ki. Kubanga otusanyusizza nnyo. Kwata kankuwa ogendere okwate kadda weegunje.